Abatuuze ku kyalo Kiyoola ekisangibwa mu ggombolola ina Kisunga mu disitulikiti y'e Mukono baguddemu entiisa Ssemakabu Kenya Robert wakkakkanye ku muwala we Elina Nabukenya ow'emyaka 4 n'amutta mu bukambwe. Ono yamufumisa ekiso ku mutwe n'amutta era nga kigambibwa nti taata yasoose kuwamba mwana ku maama we mu saluuni gye yabadde. Naye nga abaana bano okusinga baabuza abaana babadde babiri. Omwana omu ye netumuzuula ekiro ekyo. Gende ku majeera kunoonya kuba olusikize tugende kunoonya. Tugenza okuyangana tugandi gyangaolabe wali mu lusuku waliwo omwana ali mu gasikati oyo kuba yamukubidde wali kunze ye mwana wange. Era omutuukako nga yepeshe. Tuvumirira ekikolwa kino eyakikoze. Omwana muto talina buzibu bwonna talina mpalana ku muntu. Poliisi n'amagye gatandise omuyiggo bwe baleese embwa ewunyiriza olusu n'etandika okunoonya abeenyigidde mu ttemu lino era ng'ebatambuzza ekyalo okutuusa lw'egudde ku taata w'omwana Robert Bukenya. Nze kitaawe era nze nsula naye muntu asiina buzibu. Wagenzeyo weyafiiridde wagenzeyo oko? Tukyamye bukyamye kubuuza banneiba. Tukyamye wo. Otuseewo ddala ddala. Ffe tukyamye ne tubuuza banneiba weebali. Weebali omukazi asalawo okutta mwana. Tadda kuno tumugobye. Siyo oyo kubayogera mbu alina kukomba ttimu n'ez'amagye. Muzirise mukikume kw'omuliro oba mukikume kw'obukumi muliro mukitti. Kono ewaffe tadda. Mukama gyotuwadde mwaka omwana wa mutaka wa. Omubaka w'ekitundu kino Johnson Muyanja Ssenyonga asabye poliisi okulaba nga taata avunaanibwa ereme kumuzza mu bantu kubanga ekikolwa kyakoze kibi nnyo. Naye kyannaku nti ate taata we embogo ezisibiddeko olw'okuba balina obutakkaanya. Omuzadde yenna bw'ofuna obutakkaanya ne mukulu munno toyingizaamu mwana. Obutakkaanya bwammwe ababiri. Nino tuko kukwata omwana njagala kwegayirira poliisi ky'omuntu oyo bwekizuuka nga bwekizuusa embwa nemulonda mu bantu bonna nga neesi ekimanyi nti abadde alina akakubagano n'omukyalo mumukoleko ng'amateeka bwe galagira naye kasooka tulinde poliisi okuva mu basawo ne bajja ekitunyumirwa bulungi. Oluvannyuma poliisi n'amagye bakumyewo ne bakwata omulamu ne bagutwala Kabangali ne gutwalibwa mu ddwaliro e Mulago okwongera okwekebejjebwa wabula yo eganya okubaako ne kyeyogera. David Musisi Kalyankolo yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.